survivor. Rapid sound. Batuze bannange n'abagenyi mwenna ab'ebitiibwa mu bitiibwa mwensanyusa okubalaba siize nnyo okuba omwogerezi ow'omukolo njagala okwebaza abo bonna abasobodde okubaawo Nebeni wa madena wekyo, nipeo viyafuye, nga huna nipo kagunga, wapadena ye, mwewa ni nyo guma, era njaga loku baka kasa, nti, mujia kutula nti, ndi, mturende, ndi, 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 Omami Semgoma Amdan Muye Tutandike Ayanjure Alagomu Kolo Ngapu Kutambude
Nelson President Yagala Kutegeze, Chomkolo Gulubido Kuavantu. Avantu, Avalun, Batua, Devintu, Oklamango, Kuruvito. Era, Nandi Sabie, Kwanjule, Chaman Yazi, Ye Trenches in Uzola Bazuna, Yazu Kukemu, Kanabuas. Era some Gregor Mongol. Honorable Chief, Naya Kuzomu, Nedenyo, Era Sevo, Evia. Emisalo jonna jonna nebyo kulira ku byonna n'amasepiki honorable chief yakoze ku mulimu ogwo waliwo n'abala bangi benja okwanjula honorable naye nga bakoze omulimu gw'amaanyi era bayimirizaawo ekisinde kya people power obutabeerangawo njagala mu kaseera kano mu bwangu I'm done Sangoma ajje akubuzeeko ate akubuulire entambula gye tutambuddemu okuva eddoosibu lw'omukolo guno gutambula kweyanza nsaba ne ttiimu eno attiimu eya mamdan bwe tukoze naye emirimu mulimu wakayima mulimu kansala kyazike yonna gy'oli yanguwa mulimu mpuuka libbala ashraf naawe yanguwa mulina munakato nusfa yanguwa Zulaika nawe jangu Katongole Julius mulimu Lema Mr. President omukulembeze ono Lema twaludde okumulaba akunte sente bulungi okuva gye twatandikidde era azibajetize bulungi ne ttiimu eno era ajja kubaako ekigambo kyagamba tulinawo Senga Namuleme Kase waali tukusaba ajje Malimbo Limbo Sabo yo jeno o jeno wana ya kuzo mwriku kwa amai Tuina ni family ya Yasin Tukoze na he okuva kumama, abachala, basinga Tutangude na wumu Abantu wabogo naba kuzo mwriku kwa amai Wakumile kumungalu wa sebo People power Our power Obutala kande kona kampe chairman Atandike okutuwa za Neyanzenyo Kanabalaba umkoro Waste of a president abakulembeze mwenna mu biti byammwe tubalamusiza oweekitiibwa president bano be bakyala n'abaami abakoze omulimu ogw'amaanyi okulaba nti omukolo guno gutambudde nga bwe guli oweekitiibwa president nga sinayogerayo ekigambo kyonna nja kusaba mpa omukisa omukyala akulidde groups ez'enjawulo ezituyambyeko nnyo wano zezibadde mu kufumba emmere etutwapangisiza abantu bonna zezibadde mu kikola ebintu eby'enjawulo kuba emirimu gyonna egiri wano tugyenyigiddemu ngaffe sebookantwala omukisa guno ogw'omukyalo ono ayogereyo ebigambo bitono then tugende mu maaso Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. People power. People power. So, Mr. President, in a group because of Mukuru, Nainga Kuntiko Yayo, waliwo omukulu gwe bayita Nyanz Fred Center Muntu wa watu. Nga yabadde akomandinga nsaba tumukubire ku lugalo so Mr. President engeri gye nfunye omukisa guno nsaba okwogerayo akagambo kambubiri okwongera okujjukiza abantu ennono oba n'ebigendererwa oba people power tutambula tutya so Mr. President nsaba ntegeeza abantu bano abali wano olwaleero nti people power tetambulira ku ddiini wano tulina kyovaolaba tusoose kusaba kusaala twabadde tulina essaala naye twataraganyiziddwamu abaddiini bonna tubaaniriza mu people power people power tetambulira ku mawanga kyovaola Mr. President abantu betukola nabo wano ttiimu gye nkola nayo mulimu amawanga agaki ag'enjawulo people power tetambulira ku bibiina bya Chovola mo wano tulina mu abenare. Chovola mo wano tulina mu Democratic Party. Chovola mo wano tulina mu FDC. Tutambulira mu kasito omuntu aba ayimanyi nti maanyi ge gakola ki ge gakitambula. So tubasaba mwenna abali eyo.
Tibuli omu, akili za mchuka chuka, ye people power. Tulo waza tibuli omu, ale, ainacha inzo. Tuyanza nyo tuyanza. People power, team mujibire kwa mungalo. So, Mr. President, abana bafe bamulekwa bandi badde mu t-shirts olwaleero era sente tuzifubye zikola naye ebyembi poliisi ekutte buli omu yenna abadde yeetolodde awo omubadde Karibala omwami Sibuufu ne batwala ku CPS era t-shirt abaana tebambadde njagala mutusomayo basebo ne bannyabo njagala nzireko chairman Nyanzi mu bwango bw'ekitalo atubuzeko people power mpire kwa mungalo. Nyanzi mdachika antono dala tubuze people power, people power, people power, our power, everywhere, Uganda, even here, hey hey, siwa mwila people power. Mwibali nyo mwibali dala banyawo nebasebo mwisira kino nja kusaba mfune ya katebe kamu ne mkofira emu mwichikoli mwangu abati sifeso mkolo mpikiranga chibula wano njagale entebe emu ne mkofira emu kwa limbo limbo mfune ya katebe omanyi nze nzikiriza nyo mbutaro wongo yo nzikiriza ntino yasini tulina ye wano banyabo nebasebo nze ku mulundi guli nga twakava mwaluwa nategeeza President Museveni ne mugamba nti yasini mumuse afudde bwatyo ne yajja kuvangayo mu mwoyo akole ki alwanira omunafu nakati ali mukola ki ali mukulwana abantu bonna bafiire mu mbeera eno bajja kuvangayo balwane mu nsi ey'omwoyo ate ne Katonda ajja kubeera nani ajja kubeera naffe banyabo nebasebo omanyinze nina kogere bigambo bitono nyera nina kokola fizika evaluation kumukola guno boka mulyoka mukaka sentino bino ebintu siri akusaga bya dalala era tuli kwa alali che tuli ko tutekeza ate tugenda chikusa yes omukola guno neba zakatona ntubade successful kwa kutandika nga abasaga ne guli very successful ekisoka polisi elimereddwa ate bwe tubagenda okulemererwa kubanga gano manyi gaki abantu poliisi amagye bonna bagenda kulemererwa kubanga yonna gye tuli mu nsi infact tubayamba buyambi tebaliiyo tebawera obwo bwe bugumu bwe mulina okuba nabwo nti eno revolution esobola okutuukirira bwe twaba netandika omukolo guno abantu bakubanga amasimu nga batiisa era mukimanyi bulungi nnyo kanisa ezategese ekereziya baba imiriza bafada bakwida amasimu ne baba tisa tisa ne tugaina mu maaso kye basembye okukola kwata bu t-shirt ababadde bamukuba twagenze okukubira abaana bano abaana bakauma t-shirts bazambale ku mukolo guno tebasobodde zambala kubanga twataddemu akasente ke twabadde nako bazikuteze baterese baterese t-shirt n'amanyi g'abantu gali wano nze simanyi invitation gye bakola ku t-shirt ngomwana alamba nti rest in peace my father Yasini Kawuma nga bye bigambo ebiriko mukutegeera okutono gwa polisi n'osigala ng'okumye t-shirt eyo nga investigation zikola nnyo okukola ku bintu ku bantu abafudde baziwiri Kawuma tetufunanga lipoot n'abapolisi tetufunanga lipoot oba t-shirt olwaleero naye mbabuulira kintu kimu bobo zimba nyumba nga wali wajja ina yebirira namenya kyokola yongeza speed yakola ki kubanga jaka matafali 10 gozima matafali 10 every day okuva wano nsala mugende mutandika okuzimba ekintu kibaita people power ate tekitegeeza nti oyina kizimba nga bakulaba no oyinza kwa mulimu gula gwonna kola ekisoboka kyonna kumakyamba tandiko pale gesteringa ebintu ebiri kigwagwa gwagwa bayonge bateka mobile mba ne tusiba mkoli naye abantu bakyakola ki
but somebody is a message. Erabambazi wanu la message. Techa alichigenda kuhimiliza revolution yenu banyabo nebasebo. Afe tusaba President Museveni ekintu kimu yeberere mu nayo wali. Message zitutukako yegayira ebyegalira tebiriyo abayatigeza abantu ngekisira kyange kiweddeko mu buntu tuyina omukulembeze banyabo ne basebo mpawagulu nga nsaba nyimirize abakulu betwali nabo mu Arua mu struggle eyo sebo Mr. President tuyina abasajja betwali nabo bakawonawo betwali nabo mu Arua bali wano omukulu sebuntu tuyina omukulu Mbaden sababa boge boge zimanya nechi gambo chimu nechi kutuwana mumaso. Tuina omukulu Asega, tuina omukulu Katabu Moses, tuina omukulu Sebufu, omusula Chigandala, nabalala Edi Mutwe, bakatongo le Julius, nane mukulikolu utalo, akabone kalunji bagisi, tuina mumaso sugenda kudia mavega, omuka mamuloni. Esira chona. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mwebale nyo mwebale nda mukama bene nabo people power. Mwebale nyo. Oyo Mr. President muntu wawatu mukuru Nyanzi. Twagala tuddeko aba family tano bombefu aba family mwenna muje mama obwedde tuli nawe senga abachala a president yabalabe kate mbozeko olumaliriza odda chikemu twagala chairman ameke tonsempewa kupaniza mchitundu cho Mr. President chija kwaza esanyungu mulabyeko mama tusense mwena mna senga tusaba muje by mam fena tubasaba tumazo bategekera bulungi tusobola kuyita wano mpola tende tufuna kukulia by mam kibanga kisoboka katwe yanziza tuiteri tuite walieri msaba by mam bawe kubo tufuna icho kulia nenga huwetekeka Mr. President jaga na neva bantunga dani mukasa abatukolede mumbeja nasolo okuveru waga abatukolede omulimu omunene nyo ogotua ebintu ebikozesebwa wano ku mukolo guno Bobby Fan Mission 2021 people power. Twagala tufuna omwogezi mangu team Chagulanya eba wano jemuli yes you swing people power jemuli very good ne njagala mwezi wano atuyambe mu bwangu lw'obudde Masaba ne yanzize Amanya kwa matonga abusala Na mwedi wano Kumaba mwe miaka umayasi Musajja inatiwa ya kena kumachia Ndo mulamu Ndo musanyufu inanga asemi saba familia ye Tuingayo mtu wano Nayo bunde zake ndo kuwera sabiri zechino unapu no ndo maziga mele Uyimba luga mpancha utawo tupa kwa tupa ruwede tuli yambare ngule agu mazima Abazira banji tabacha fila monsonga zino na ye echama kuru kwe kuhimi nila u kubulimutie nila Abafiride monsonga ifana viti Wafina tukiriza bali wano ti Uganda isana ukulungu wangi guanga Kwanga tuliso wala kulungu wangi somo Abantu wabali limu Mibali duwani na mibali ferida Ile mwiti nina wano jona mimaridi bu Okuwa nina Uganda Okulungu nina o Nyagala kwebaza abantu wangi Nyagala Sagara kuchiru wako nyo Kumukule mbeze we kwanga seba ali wano Tukwe baza vio mnia Kwa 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 Tukwe kakasi za amu usongi Kwa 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 kw
Mayor, people power,
civil president Mukuriya Wali. Edia we Wali honorable Mukuru Katabazi yeche yakoze chiitirivu na ye Wali Mukuru Katabazi president Emilio akulabeko. Bakansala ba district na Wali Tongonga Wali tuinawo zamcheyune Sebamala Wali tuinawo people wa ame weri batu wade se nyinyo chisache po wali na ya tuwada mazi wafunye ime lukuwa kwa tuwada mazi abada ya spa batu wade ya mazi abubeka ya tuwade sente chiseka kawalia alozi ya smukasa ya tuwade sente kuveruvaga Bobby Diehards baba de banga liona Bobby Holicks wevali era batambudde na fe Charles Tebandeke na yakoze kinene nnyo basine banyabo njagala mpite Imam honorable Latif Sebagala okuveka wempe atakole session egendo kuda konja kuba mbanjula mwenda abazenga batu wachi sente baganda bange okulanga omukolo guberawo ne yanza nyo sebo basone banyabo mbadde saba sembeleke mabega katonyo Owechi wa president wekunga no Nze sina mkubusa busa Katonda wa kamati ya naba Anya kame tijale Norwesho Awa kiri zati olepo wa chahi Kagwake ketonye ye president bini mbubu Kumabungana na mkanafu Awa teke tensongeyo kumabungana mkana amanye Masebo nebanyabo esonga ntono nyo tumazo kubera muwa ebira kauma neba nebonna abafutira batulugunyizitwa gamenye naye mukadde wa feseka tamusuza neba no byo tugambye ntio gaza abachi asabu bi omulyaza mani akola chi bonna abatujunya njagala baka kasa wajaba tuchi noro mwe mwele mwe mwele mwe tucha kwa mbala chi owe wakare owe tuna kwa chi baseo ni mnyaro badesa wakilize mkama wangi owe kumela antipa nama uwe bantamate na wuta atenga meseji eyo evano ya kwanga liona tuwa gare kwanga liona limanyenga kuminasa to august ye ya ye itanguwa eyo kumula chi na yeye wa mtu huyo yasini kauma basho sana banyabo tukiza president tubuza ko ngote buchali over my programs gene maso mega message ya president egenze michi misana we wao na yeye ndiye president okirize twagala tukole nsonge emu abana mbalawa bishop mbala nyikoyo yatugamba obuyambi obutono businga okusasira okuchi Bambi balabe bambi ah later yakana kukolachi kili za president ngatuli wano 13 tukaumaro ya fa ngenda kulagira timu zikunganye buli omuleta chela leta cholina mumbere zonna tumanye nti olwalero ngatuli wano choje tukoze chi nja kusikya kama tukundi ku sababu ya ina chalina agenda kuchileta wano amza omulala aliyo chiweleze nakuisa kapo na solo kumera nga choi na chizito moyagala kazi ndalo wano president musabyo akiriza bobo na chakash oja kazi ndalo wano ebitwale tano we bali nyowe bali tala nenga na abo mukofi na mutambuze ye balega mutambuzai na 10 aina 10 nebo ina kazito gwechangua no gwechangua na ina kazito nga kakash twagalanga kachi abakade mutambuze aba abali ku program njagala mutambuze bali ku program era mutambuze abagenda kusula mu nebo ogama china chizito oyagala kujja kazi ndalo kukiriza president akiriza tuchikole mutachika bili bane banyaru eyo je myana alina bitano abana tumalekera obuji tuachera obunga tuyanze ege bobango lina sholina gacha kashi jangu mtelevu ano kazi ndalo oba tugame tizizi nozikola chi Tuyoke sobe yo kubela ntuma dewano mtuwa Nesu wendo kusona yo chido
nsaba mutambuzeyo tuzeyo pola eranga owa olutalo galuwede tiamu pola pola ngoye balete sibi tuchikole dashika mukaga zokka edachika mukaga zokka mutambuzeyo bukofira mutambuzeyo nnyonna oliwatebo kuje maso wano nonga mata atalo gaga no abili gaga no ekumiro nocho nyobayo chali natekemu twaga Kariango Henry okubeka wala
mitwalo jiji nana wa den David nejo jomezi katawala mitwale na nuzeta chikapiri nuzeta chikapiri maseo nebanyamu na chikapiri mwovoi na kiyo mwoso embera njaka la maseo nebanyamu beza njaka la beza newa lomu chala wana ina changami ya mche Now I'm in it now.
Tusuba tera banulira abasajja n'abakyala batuwaddeera sente mukulu guno. Hassan Kirumira katika South Woli. Aha. Engineer Sebo. Engineer Sebamala Richard. Sebera yakoze dda ekyamaanyi. Engineer yawanika ku mukolo. Naye era njagala nkwanirira abasajja bo enkwata engabo ababadde wano. Awooli waliwo Alhaj Kigandala. Naye waali Sebo. Meya Mulya Nyama waali okuva Makindye ate abadde mulwadde nnyo. Nakirya Jackie naye waali okuva Wakiso. Nabatanzi waali. Hassan Kirumira waali. John Mary Sebufu naye waali. Lord Councillor okuva mu Central. Kazibwe Basiri waali. Suleiman, o Paulo Arisselo, come on, Suleiman. Honorable Councillor, Honorable Councillor, o Wakiso, o Gombe Wari, now you meet Ako, o Ronald de Cassidy, Kavembula, Senso Kulaba. Tom Wong and Ewari. Honorable, no woman from Jagalamus to Kali. No one to one day. When a free union, Jambu, away from the Zaman to our world. Yes, Zaki, Pipa, Pipa, Jamuli, Zake! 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 People power! Power! People power! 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 President Wabalu and Bulyomoy not take a fist. Singo kwata mu kintu siba kiri ata chonne chikulemberwamu omuchara siba kino kukola ki okuguka kati abatera tudemu people power people power ata abakubuka people power people power people power people power people power people power twagala naba kadde nabo oli mukubuka ngoli muchara soko sirike katwagala kubaka nabo watu bakola ki Avocado people power. Uyao. Kandela fe people power. Tua gara mkandela fajiwa no. Mumulabe kwa tinaba kata tuma kwa tukia. Naba kata tuma kwa tukia. People power. People power. Kwa mkandela fajiwa no. People power.
Omwana gw'omugenzi omukama Katonda agulamuze kisa. People power! Our power! Basaba ne banyabo mu lunaku olwanga 13 omwezi guno gwennyini omwaka oguwedde nga tuli mu kampeyini ningirako muganda waffe ate era mukulu waffe Honorable Kasiano Wadri Muganda waffe Yasini Kauma teyasobola kulukolaki kulutonda naye olwaleero tubadde tulina okukola kyonna kyonna ekisoboka tulabenga olunaku lwaleero tusigale mu bitabo ebyafaayo ebyeggwanga ebyomwaka n'omulembe gwe bayita omwagulanyi mukitegeera ekyo kubanga olunaku olwo lwasalawo ebintu bingi nnyo lwe lunaku ono pulezidenti aliko avaako lwe yasingira ddala okwerabisa n'akola ekintu ekyasinzira ddala okubeera ekyobugwagwa ebintu bingi nnyo mwami Museveni byabadde akola ebyobugwagwa nga bibeerewa mabaga wa kateni ne ku lunaku olwo mwami Museveni lwe yeeyambula ne tumanya nti omusajja bulijjo bwato bwafaanana era basaba ne bannyabo ku lunaku olwo ennyini nnyini abantu abasinga bwe baazibuka amaaso nti tulina pulezidenti ow'omulembe gwaffe guno ogw'abavubuka okulaba nga atukulemberamu kubanga ku olwo abasinga twayiwa muki omusaayi ne Yasini Kauma ng'akola ki mwali era basaba ne bannyabo kino kirina okusigalawo nga kijjukizo buli muki buli mwaka era tugenda okulaba nga waakiri ng'omwoyo gwa Yasini Kauma n'abala bangi nnyo ne bannaffe abatulugunyizibwa n'olunaku olwo pulezidenti waffe lwe yawona ekyasi ky'obusajja obwo nga kijjukirwa buli lunaku era tujja kubeeranga mu bifo eby'enjawulo tulabe nga tukuza olunaku luno kubanga lutegeeza nnyo kyamaanyi nnyo mu kubukawo era basaba ne bannyabo olwaleero tetuzze kukaba maziga nga mwami Bosco bw'ayagala nedda olwaleero tuzze kulabanga tubanga tussaamu ekitiibwa olw'ekintu Yasini Kauma saddaaka gye yayiwawo mbavubuka tukiyita kuyiwawo muki mubiri kuba yayiwawo omubiri n'agamaze kakwata ekyasa kyandibadde kya pulezidenti waffe kuba kati singa tujjukira okubanga tukaba bukaabi okubanga pulezidenti waffe yatukola ki yatufaako naye ate era kyekiseera kyekimu twagala okujjukira abaana naddala abavubuka abayiwawo omubiri ennyo okulanga okubanga bakola ekigambo kye bayita free Bobi Wine kitegedde ekyo akitegedde akikubireko ku ngale z'amaanyi basaba ne bannyabo era mbategeeza ku lwekyo tukola buli ekisoboka okulabanga tugendera ddala ng'omugenzi oyo omusaayi gwe yayiwa tegufa ttogge tulabe nga waakiri tugezaako nnyo okulabanga tukola buli kyekisobola gwe omuvubuka ali wano ne maama ali wano n'omukyala ali wano n'omukadde ali wano
yuna kuruwa wakende kweba kangero zukuse manya oyina omutalo lwamanyi goino kuwana sechinomu polulinda mulaye na enda tukulachi kukumandira oyina olutalo olu olwo kulabanga osoboze saa nabo chagula nyi sente mu kutula mu ntebe yo yarangi era bo manyecho oyina kuchimanya nti chonna chonna chokoze tolinda mtu yenaye na kubako chakula kila tikatukola chi tolinda pembeza yenaye na ina kugaya ntukola chi kubanga twagenda okulaga pone bo chagula nyono yale sabu chimwe kuvayo ndaba kulembeze banyi nyo bakoze chi baremeredwa katukuruna ko rwalero twagatumanye nti bine ebintu kati byaba nasi bine ebintu byaba ntu okulanga twako chitukola chi chitukola awonno utamala budde njagala nyo president wafe ayogere ngo budde bucyaraba atulabenga tubako chitukola cyo kula chi nenga chona chona te chikwera mwe musubene byakola bino bitutsoboze sesa okubanga tugenda kwambala engule bya biri mugumu saba mwenna mukimanye nti bili abiri mugumu tugenda kwambala engule mwe bale nyume bale dala kati ikoso mukisa guno okulabanga mpita nenga sinaba kumuyita saba kutuso bubaka buno obwa bavubuka bubambadde be coordinating aba central aba east ne north basobodo kuwa emitwala atano eja family pito power kwaso mukisa guno mpite omwogezi wa fe atuitire president adako mwe bali nyume bali naye mwe bale kujja mwe bale kubawo mu bunji era kibadde kibakakatako twagala tusoke tugonjoole ensonga eno waliwo omwogezi omu agambye nti people power tesosola mu mawanga ekyo nno kituufu era bannaffe abanyankole abanyankole mulingayo abanyankole ntubakunda mwere kyetukisamu amaani mwe bale kubayo mwe bale kubemanzi ntubakunda munonga abasoga muliyo Muliyo muli bukalamu. Ah, eba baba ne ba mama. Tubenda ino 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 ino. Galuka. Bana fa bave choli acholi na moje muli. Kopango. Ope. Itieni di. Itie babe. Na chetoro je bali. Bane bendeseyo abatoro. Ba chali muliyo. Muli kurungi. Ngako yao. Aki, yako kimanye. Yo ya sweet. Omurugwara aseka babuze bano murugwara Mingon people power our power our power people power bade mingonia nimuke nifoya muke jaja yesimbao ne banne ne bamukuba jaja ne yesimbao ni jaja sopa ba ididibe adera yeah jaja muke sopa irimago ibe adera Jaja sopa ile mwanva biadara jaja sopa ejo ejo paso mwanva beto Jaja Jenga jaja yesimbio ne banne nabago naba nabapa jaja ne yesimbao ne banabe ne nabapa olwale lo tagenda kusobola bazukuru Ashitegende kubira mkame ingano Nemuli kabasinga mutegende mucha jaja Hey nakale. Banange kino sijja kirumamu. Omanyi engeri gyotwala mu buyinza gyobusigaza gyobukuuma. President Museveni ne bayekera banne bakwate mundu baba nanzi bazi bawalie kabamba. Kituufu. Baba ne mmere luwewe zivana kasobola wabbe mmere yaffe. Nate bakitusabye. Mbade ngamba nti engeri gyotwala mu buyinza gyobukuuma. President Museveni ne banne bakwate mundu ne bagenda mu nsiko ne batta abantu. Ekyo nkyogera sikiruwa kuba kituufu. Kale mumbulire bakwate mundu amasasi bali bakuba njofu. Bali bakuba bantu si bwe kiri. Batwala obuyinza mu kuyiwa omusaayi. Kibafudde obuyinza babukuuma nga bayiwa omusaayi. Kye kituleese wano leero. Baakuba abantu amasasi ne babatta
neka akano baba kuba amasasi okubatta be 10 de muviza cheki tulese wabanyi achogende fe ngapi popo ache tukatugamba anti obuyinza twagala obutwala mu mirembe babo tutwa echo muchikubi mugalo obuyinza butubutwala mu mirembe tubukuma mu mirembe butuyi wo musainga president Museveni bosho butujoko kuma ngabuli avayo atwe simba mu atuyi wa musai. So fetutusa okulabula eri president Museveni tulaba nti tugamba nti tuli bantu baddembe tuli bakuma mpisa tugondera amateeka ne tugamba nti bannange Bosco ne bano temutunyiga nnyo ku kisenge kubanga ne wankubadde tukwasa mpisa tuli bantu baddembe tukuma amateeka omanye nyinda eno bw'oginyiga n'oginyiga ekola etya bana yabakulembeze abaliwo kati era abafuluma tubawa kulabula tuli bana Uganda ngamwe mukuume empisa mwalayira nti mujja gondera semateeka mutulabirire mugamba nti muli bajjajjaffe tuli bazzukulu waliwo jjajja abonyaabonya abazzukulu waliwo jjajja aliisa akakanja abazzukulu kati bano tubagobesi bajjajja baffe fenna tubawa kulabula tugamba nti tukwasa ddembe tukwasa mpisa era kyetwagala okukola obuyinza tubukwate mu mateeka mufeewo bulungi tubalabirire fenno bano bagaayi bano bakubadde batuliisa akakanja batubonyaabonya batukuba amasasi tetugamba nti twagala kubeera nga bano abayeekera twagala kubeera abakulembeza abalongooseemu twagala tulage ensi Uganda n'ensi yonna kutwaliza awamu ekyokulabirako omukulembeze afuga atya ensi abatakkiriziganya naye abayisa atya bwekyo kye kiraga omukulembeze era nze kimpadde essanyu bwe ndabye honorable Kyagulanyi honorable Muwada Nkunyingi ne beegwa mu kafuba wali ne ngamba yeye enkola eyo erina okubaawo era nga twagala president Museveni nga tumaze omukuba ekigo kuba munaife twetegekera mukuba kikonde tonziriranga waliwo abaze batubuuza nti mwemugamba muli bakalulu akalulu bakabba nengamba omanyi Idi Amin Dada bwe yali nga ali president wa Uganda yasindika baboxa bona yali boxa ogenda mu olympics nga bagenda abakomawo tebalina midaali nababuuza nti naye mwe kiki lwaki temukomawo na midaali ne bagamba nti omanyi ejo tubeera tukuba ebikonde batubba batukiitinga Idi Amin Dada n'abagamba nti kati okuddayo mu ring eyo opponent gwe mbeera naye mukuba ekikonde toziriranga tulabe bana ababa batya fe kye tuba tugamba abantu mufune endagamuntu mweteeketeeke mwebereremu omukulu Yoweri Kaguta Museveni ne bane twagala tubakube ekkonde toziriranga bawete tuyingirewo era mwetegeke bannaffe era ku luno tebatuwona lazima enkole tulina ogyambala so bavubuka bannaffe tubakubiriza mukwate mpisa mubeere baddembe tugoberere amateeka era nga bwe tulabula abakulembeze n'abapoliisi kubaffe tukuuma amateeka mwe temwagala gakuuma bannaye temutunyigiriza ku kisenge kuba tuli bantu tutegeera bwe mutunyigiriza ennyo naffe tuyinza okuvaamu akakambo n'olwekyo temutusindikiriza nnyo famire ya Yasin Kawuma twongere okubasaasira twongere okwebaza bannayuganda ensonga ey'okwebeereramu kubanga mwagamba nti ono munnaffe muzira munnaffe yafiira mu lutalo ne mugamba nti aa akazito kano kitwagala kalekerawo nolwo Kyagulanyi yekka mwenna ne mwebeereramu ate temukikoze leero lwokka muze mukikola era nga tusuubira nti n'olwaleero bwe luggwa mujja kweyongera nga mukola bwe mutyo si weewaawo bazira bannaffe twongere obbazaamu amaanyi n'abali eyo bamanye nti munnange olutalo bw'oluvaamu ne famire yo bazira banna abasigaddewo bajja gitwala mu maaso weewaawo n'obugambo obwo butini munzikirize obumbeefu obungi ennyo omanyi currently tuyina president nze gwepita current and outgoing president mumanyi oyo yani ani Kaguta oyo ye current and outgoing president aliwo era afuluma ne kati mu masekkati gaffe tuyina president yeetegeka
awominga bidi abidi mugu munga ngatweso ga state house sewa mkulembeze abantu bano baine nyota joli bagalo kulira gobabuza akwera president gajja tuimaka imba kafe olu talunga luwende tuliambale ngule olu talunga luwende tuliambale ngule tulivimba uyugande mpya tuliambala sema president uza kubatu
Bwetwali mukomera Marua ne muganda wange Sibufu ne muganda wange Asega twali tutegeezebwa abagenda okuziikana abalala abangi nnyo tebogeddwako bangi tetwamanya na manya gaabwe ate bangi bazze bafa bazze battibwa Sebulime yattibwa mu ngeri y'emu ng'aliko n'empingo mwana bafala ne bamukuba amanda ne bamutta Nsabye mu Lusiraamu kubanga nze ndi mu Katoliki mu kimanyi. Nemwe basajjamu abasiraamu munjigiriza ekintu kimu. Temutisibwa tisibwa ate tewali. Takbir. So bwe tuba bakuyiga tikibayigeko. Mubawulidde ababulizi nga basaba. Baseeka mbawulidde. Bamanyi nti omuntu atufuga aina zibomu ne mundu era asobola okutta ne bakusalako obulago ne wabula aina kyagamba ne bayimira ne babyogera bwetwabadde tuziika Ziggy Wine waliwo omwami munyankole yavuddeyo mu poliisi n'atubulira ebigambo byenjagala okugabanako nammwe olwaleero yamusa omuntu omu n'amubuuza kyenjagala obabuuza guno omukono gwani
guno gwe mulaba gwani gwango gwa chakulanyi sicho guno muto gwani guno kuguru kwani guno mubiri gwani byono sobulu obikwa tako byono sobulu bite mako na hizi nzani ekigeza guno mukono gwangi gana maguru gange guno muto gwange guno mbiri gwange osobola kukola kyo nacho yagala na yenze tosobola kunkwatako tosobola kuba tuli bamanyi okusinga emibiri gino gye tulimu musobola kunkwata musobola kunsalaza musobola kunzita nente musobola kukka ekyo kiri mu nze ensonga lwaki yasini tuli wano na yerero ate nawe atya nawe ojja kufa Sena ina mukwano gwange nga tukolagana nnyo nga bamuyita Moses Radio okwawukana n'abayimbi abanaba ennanga tuddamu nga sengene tukaana ne radio ne muwensonga lwaki alina okukozesa eddoboozi lye Katonda lyamuwa okusitula embeera n'okusitula eddoboozi ly'abantu nga yagamba kyali wange kano kaloboozi kange kwe nyina okusavaivingira mama wange munaku nyina okuzimbira mama ennyumba so twenyingizamu ebintu eddoboozi lyange n'abantu bange ne mugamba eddoboozi lyo likuyamba naye bana abantu ba bulijjo be baliwo amaanyi g'okutuuka gy'oyagala twanyumya bingi nnyo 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 naye twamaliriza tetukkiriziganyiza n'asigala nga wagira embeera eno kubanga Museveni amutemera awo mule mirembe lwejjo amazima ga Katonda muguru kyali waffe yafuna obuzibu entebe ne bamutwala mu ddwaliro ekkulu eryeggo erimu ku malwaliro amakulu ensambya nga tebasobola yadde mukolako nga balina mutwala mu kliniki gye byagwera nga kyali waffe afudde singa twali mu nsi ekulemberwa obulungi singa twali mu nsi ng'emisolo gyaffe gikola kye girina okukola twandibadde ne leediyo naku lwaleero naye tetumuyina kati ensi gye tulimu bwe tuba twogera namwe sikuma tetwagala nnyo nedda kubanga kituluma ate kubanga tumanyi tyekyalema bataata baffe ne bamama baffe okukola olw'okutya kirina okukolebwaffe era ffe njagala kibabuulira mmwe basajja mmwe n'abakazi mmwe abali wano tisinga temwewaayo okutereza ggwanga mugenda kuba mugusalidde abaana bammwe n'abazzukulu bana bantu abatutya nnyo nobody can enslave you without your permission nkiddamu tewali asobola kufuula muddu nga tomwadde lukusa ze nabamma olukusa sinisireku wammwe permission temujja kubeera basirevu tomulowooza ndi wanjawulo nnyo mmwe nedda salawo nange bandabanga omuyayi w'omugeto ngammwe abali wano nekusalawo obusazi n'ogamba nedda simwe mujja okumbulira kikyendi mmanyi kikyendi ndi munnauganda alina eddembe lyerimu ng'eryammwe alina rayiti emu ng'eryammwe so baganda bange nga tujjukira yasinga nga twogera bino ebintu tumanye nti kino tekiri yasini yekka yasini yateekawo obulamu bwe tusobole nga n'olwaleero tusobole okuŋŋaana era nkakasa ketukuŋŋanye leero kigenda kwongera nnyo olutalo n'olwokulwanira eddembe lyaffe mu maaso bangi be base bangi bakyayongera obatta olunaku lwaleero lwennyini nfunye information waliwo safe house eri awo ekyengera gye basibira abaana be batta enkya n'eggulo bajja babakwata oyo ashbaga katali wano baali bamuwambyeko oyo edi mutwe gwe mulaba baali bamuwambyeko ne bamwegaana tebamwina mwamala kusawombera ne balyoka bamusesema nze kennyini gwe mumwaba nsesema kakati gwe abadde eyo ng'okyenyuma ngoloza buno obusajja bw'amaanyi buno obusajja bunafu nnyo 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 tefe twali tetusalangawo okigera twafuuka basireevu mu nsi yaffe netuvano obulamu bwaffe bwagwa ebbeeyi tiweerimba ng'oli wano nti obulamu bwe bwine bbeeyi tebulina bbeeyi bwalayisi basobola okutta nga bwe baagala kiri kyobala batuwagamba bakyali bange kino kigenda koma ate kigenda koma kuffe
People power. Uganda agenda fuka mata. So unakula leo basema ne manyabo. Ngatogera ku nsonga zino. Tuzenga tubagamba kino kyasuka ba politicians kya ba politicians boka. Mwena abali wano mwinaje mugendo kwe simba. Nenda. Ne mwagalensi ngekolera buli omu ngelimu obwenkanya ngatosobola kunsosona lwa gwanga lyange. Mbade wano nenda wa mukadde wafe nsanyusa nyo muzeyi okula. Era muzeyi zikirinze kanyana we mu bintu bingi. Naye munnange fa wa mujiji kuno bwe wa tuina be tukiriziganya na mwe bingi naye ate ne bitwawukanamu nabyo bingi muzeyi. Kwa muzeyi fe bora ba wano. Tebacha tupimira ku dini ya fe. Tovola wazo mkatuli chindi wano mkubie kanzo ya basiramu kubacha liwa fe ya mbeleramu usiramu. Tebacha tula vila kukwanga liya fe. Nebo obo genze mungu mwensula. Chikulaga. Mechiri. Pasti ready. Tebacha tupimira kwebebe na vena fetwe sanga ange naku ya fe. Jetuita mufe nanga abantu. Tukase. Muzeyi abanyigiriza bali ku side emu na abanyigiriza batuli ku side emu mu banyigiriza muri mu kabira zonna muri mu ne baganda banaffe wekiri ate mu banyigirizibwa era tuli mu kabira zonna bale songeyo obandi mucholi obandi muganda obandi musoga obandi mukatuliki obandi musilamu eyo si ensonga Limu na Uganda. Eno songa ya chitofu, nga chikotana na chicham. It is of a, it is a matter of good over evil. President Museveni, never tujubane, bali kusaidi ya tunyigiriza. Ife, tuli kusaidi ya nyigiriziwa. Ata bali kusaidi ya okumanya wa umba tutu, tebama nyinti na baba kakasa. Wachiri! Tebama nyinti baba kakasa. Omusajja omu kambabuli eka kintu kimu tuze tulaba abantu be bakozesa just juzi nali nnyumya ne mukwano gwange ne mubuulira ku kyali waffe yali mukwano gwange kale kaibula yes nga Museveni amukozesa ne mukana eka zeiboliro oyo oli musajja mubufu tulaba abantu ono muzeyi yakozesa tena wagenda kulagalo Chali wange chitata ne mugamba chitata toba bango no fala koze sangabe yakoze saka koza mutale na bantu banyi ngaka sanamu abali wano tuina mu banna fe banji be bakoze sa nenja kale babuli ababe yambisa bwe yambisa wekiri betwali tuchali baddu betwali tuchali baddu omusajja omu yayigiriza abaddu kavu abali abaddu kwane mba mwaba abaddu kavu Baina mwe biduga vibali wakoze saa. Wechiri. Okusobola okontrolinga banawi. Nagambi bana wasajja batu kianyo. Tebasobola kutu kontrolinga. Okulekanga baguze abamu kubanafe. So miserebio. Mwali mbasirevu bamirundi ebiri. Mwali inga mbasirevu. Bibali tangaba house sirevu. Gavira kumpi. Ne nyumba ya master. Ngavira mubu kota babu itanga boys kota. Kubango mudu gavu, nebo wabiranga ne miaka chinana, gawasikala kuita boy. Kuchakira, kukwabe chikambe chiba ita boys kota. Ngaba boys, babira mwezo quarters. Nga master, abira mnyumba nene, ngera bedroom ye, bajita masters, bedroom. Abaduka vabo abo ba house slave bali bagala nyo master nokusinga beyagala nga master walwala bwe yabitika ma master we are sick master tuli balwadde nga master babali ne nyumba nungi ki house slave kijanjika ma master tuli ne nyumba nungi ne nyumba ya master bwe kwato muliro oyo house slave afira wo kulaba nga jizikiza Kubanga bali bali ya kumerea master ukunkumu kabumule mie
nga bebamba ne ku ngoye ennungi simanyi oba ebiseera ebizaaliza yero tebaalinga bahausi sirevu kusaidi ndanga waliyo bebayitanga baplantation sirevu baplantation sirevu bebaberanga kusamba nga babakuba embooko nga bayiriba yefe balinga gwe nange yefe abo ba plantation slave nga tebaagala master chidamu abo ba plantation slave nga tebaagala master nga master balwala basabirira afadi nga nyumba ya master bekwata omuliro basaba akawoo keyongeremu aba plantation slave bali baboso nga betegerera nga bebereramu zendi plantation slave master ye yali abayita good slave ne bad slave zendi bad slave era na mabadi pi Bosco yali abogerako era yogera ku good dp ne bad dp sagala kunguze mberezano wa good dp yenda Jisuka mubina onakulwa lero twina ba house citizen abo bawambuzi basembeza na bakashukira yo bucholo cholo nabatu ayo aina na fe abatagala manya kicha bayino onakulwa lero abayimba nga basinzo omusajja ne wankubadde bamanyi bakusasira onakulwa lero bojjana batukako ne bakamba kasajja tukajeko maboyo saka wae tukeno funile mirembe ani asura ania ina vision inga nga msajono aboweba house sirebu mobili kumi na muenda tuinayomwe plantation sirebu tuinayomwe plantation sirebu mba kasaja tukajeko mba malari kapeko mtu enata kwa asinko na aliko yensi ya tulimu bobo chachi wakanya ntoli muddu mulimba oli muddu kale no banange mukogera kuno kwacha chinene kitobolo kola ya kogya kubancha asobola kubancha sa okuvanga 13 mwezi kwa munano mwako gwagwa na sawo ntikatonda bwalimba ne bwali bampade wiki na yoka okubera omulamu ne bali bampadde mwezi gumu okuba omulamu ne bali bampadde mwaka gumu okubera omulamu nja kola damage osoboka kwenda mu ike tujja kufa kuba twafadda twazukira buzukizi twafadda lwakuba tukyatambula ogambye tumanye obuzibu bwaffe sibo abantu bawololo ba Museveni bayete nyini era nze nakibaga manyagano kidamu bagamba wane kya dondo east sempebo bali ruddawa we muli karunga muwada kamu muonge namba bakulembeze banama abananga bali wano mwena abantu be kya dondo je muli ayo badenja ka kumekinga shwa ndi byenjogero biuli ya sempebo njagala mugende mugamba abantu b'ekya dondo ntinga betwala ejinja Dr. Besigye n'akyogerako yali talimbye kiriva wano ekya dondo ekigenda okutwala Bosco njagala n'okukozesa omukisa guno okubabuuliramu abali ekya dondo wano nti mundabako nga omubaka wa muwa paliamenti omulundi ogusembayo kyaddondo yazaala abaana bangi nnyo kyaddondo akuzizza abantu bangi nnyo abawala n'abalenzi abeesobola mubamanyi zengenda ku missioni yakugjayo omusajja oyo mu ntebe ejo gyakananeemu Yeah.
mungeri ya butuju Mwaka usi bantu Kayu gena monsiko Sina siko jengenda kugena Mungena chiba burianga menaba nama uri Mwaka uri de Mwaka ngenda alie magere Tuni muka wakube Wakujako mseveni Ate tukenda chikola I want to say this in English Kwa mamba izo kwa fulante Mwaka uri de On a mission to outseat the dictator called Yoweri Museveni. Although this regime is killing our people, although it is trying to do everything possible to suffocate our voices, I want to guarantee you that we are going to outseat Museveni using any constitutional means necessary. Zenganze sabuzi bosi we wabula twali ba mukwano girano gendo kole yabana pizi campaign wao gwali mulimbali kunanyizwa nenga tuchikola ngabanyumirwa njaga lopa subiza ndi lazima lugenda kuchalumu obwenkanya bubereo olokufa kwa chitamu people power ala power obanze wendi obasiriwo Eriba chala ba yasini ne family mulaba abantu abatufuka bwe bakola Museveni ye muntu atu sagala koisa chigambo cha geto na ye Museveni ye muntu atade mu mbera kyasobala nokuto mwana o ateno jana ofukamira akuyambe ngeri jo muzika mwana mbera mbira bakutibi mwana atujoka nakuwa mabugo Nakuwa watu belatu nafuya milioni 20 Nema sababu kuna fuya emibiri ya tote mbakiriza anga kuna fuya mioyo ya mwe Tema chikiriza anga Tuli mamari ribu Ebe mimona bajasi vya ambaru Biso wole kutuko mtu yena Tema kiriza anga Mkumati tisa Tema kiriza anga Atete mwela vila anga Kuchitekede tata Mchitekede Njaka lama nachi babele kumitima Sawa yona Kama nyente baso wala tuma lao Kumanga bachi kola Ogeza ako tutisa tisa Ogeza ako tunafuya Zemala bienjo gela Biba busanyo Kanange bali bagalira bachayagalo kunzi jao Nenga bemba demba kambo Kumale banka lio na njaga la tupe wanonga Buli omafuse ya sidi kauma Njaga tupe wanonga buli omafuse chagulanyi Buli omu Kwechi Chichitubulo kola Tukiriza temukiriza anga Nukufa ukubati isa tisa Kama lizenga mwa example mu Ukusubula abadu kafo Bafula basirevu Tebata ndikira wano Afrika Bata ndikira India Neba subula bayindi Neba bayindi Mwizo utakanya na mwewe na bumbi tubinji Nemu kanye na boku kubira nelo Baga no kubera basirevu nebagamba obamu ututa Mulikuwe muambi muja muta mumareo Na yete tukenda kubera sirevu kubecha chikolimo Tatukenda chite kwa kubana bafena mazukuru Echo kubera basirevu Takiriza bukiriza kubatu haitu agalo kubera o Mbokusika langa tulibalamu Mubulamu obutaina mugaso Nebatufula basirevu kumademi yake vikumi dina
Unakula lero kupanga abiri mukaga January umaka wachina na mukaga. Museveni nebanewe batu wambira. Tumadeva sirevo kumala katijike kwe nyaka satu mwena. Wechiri. Njagala buli omu akoleno moyo gwe endagano. Ntikuno gwe mulundi okusembia yo. Fokumela basirevo. Enzi ya fe atafe na tuingo bukuna anjiziwa nungugabu chenkanyi ninenda gamuntu emu na Museveni ainenda gamuntu chi yebo habari ya itamusajia atekewa akaluru chidamu habari ya itamusajia atekewa akaluru weka anazima nabu enkanya lachime kusomoza lachime kumakanya lachime kuchallenginga oyagala kunkuba kunzita musajja gwo mukuru lachi seto lachi lachime kozesa enkola yange tali yakuta bantu nga gwo wakola nguli 10 aka jange ne nyimba buyimbi lachi sho zange ozikala wo musajja gwo mukuru lachi kola yakaliza ko Chitanga jenda buli yusenda mubamu sali ya kono kwa kufaa kubanga ya limu yekira wa Museveni. Rachi musajia goro ozori wa chitaro nyo. Awulide. Bebaka Archbishop ujana ni rumu musambu musambu. Government ya mini neo mwagezu wa polisi baba ene bagamba ya fude accident. Elate wali muna Uganda ya sobala kwasa miyakamwa. Na yoke la mazima gira li amanyi. Ok? Embela ye muu. Yeri woka. Na yema amini ya mara kugwa. Nebali yoka waje ya mazima. Kati pena tushimanyi. Vijana ni umu. Batamuti. Zisinga enda kulina musebe ni kufa kukule mbeze. Okumula angira ante mondu zebansi bako marua. Bari bari imba. Wajiri. Zisinga enda kulina kukua kwe. Okugamba abantu. Ebibuzo bingi ebiri mu olukosa wa polisi gwa leta. Ansa Antono. Sija kulinda kugwa kwa Museveni mugamba tinalinda bana masoga ngabiri tezina wera wiki 2 ngabata yasi ngabata akimu. Sekamwa. Leba na pibanji bibagenda maso nokuta. So njagala mumanye banange ndife tetucha abatia. Echo mukimanye. Njogete vingi nyo. Atenga mazima. Nandi yogete visinga vino. Tukankumye buntu mulamu. Ele lande we njogete vino. Na vinge vingi kumoyo. Na ye. Uja kuo na kurumu. Katika tuge na maso basaba ne banyabu. Tetugenda kaba bukari. Tetugenda kuogera bogezi kubizi ubye tuitamu. Ebyo byenjogedde ko bye bitono kumwe bye muyitamu. Zeno kale mubera mu mbugirizanga munnetolodde. Ne mugenda nga mumpagira ne mutu se wange nga ndi sefu. N'abaana baboda babaddeene nga baba natuuka bataata. Era oba oliawo nga bagambye omwana abode abadde ayambadde enkofiira ya people power bazze emmotoka ya polisi ne mutomera nga kigenderedde. Ono babadde mwebale kubeerawo bannange. Ye mweba hero abatuufu kuba mubonaabona nga tewali abalaba. Mukole chitufu, ngatewali abalaba. Atabo betuitaba hero. Heroes are those that do the right thing even when nobody is watching. Mwebale nyo, mwebali redala. Eriba ganda bakwewe na abali mutulaba kumikutu ebunaira. Abali kuchoto, abali mu America, abali elandani. Babuloga mwena mwena abali eyo. Mujukire nti guno omulimu buli omu ainokola kyasobola. Do all you have, do what you can and do all you can. Kola kyosobola ate kyo kyosobola kikole kyonna. Njagalo paka kasa. Bwaba wakyaliwo alimu okukuna kuna mutima gwe nga kyalimu okubusabusa. Njagala mujukire nti musajja tumugonzeza tumusobola era tugenda mwangula. Familia ya Yasini. Njagalo chika katiliza manange. Temuti tulimbia bufuzi wano. Tulimbia dala.
takamwe bamutabusi nabamuta mubamanyi ne president nayo nabayozayoza abala baba wane midadi okay na ye chitamwe talifa toge basema ni banyabo nyagalo bebaza olokuwa yobunde buno okuja okungu bagira nokujukira muganda afi ne banapa abalala bonna ne wankubade togera ku yasini eka ne banape banji abayise mu mbere eno bangambye nti numero memukone mu luzungu eri banafe abali ebulaya nabo abatetegera luganda Friends, family, and all the patriots, we are gathered here today to commemorate our brother Yasin Kaoma and all the fallen heroes, the people that have been brutally murdered by the Museveni regime. While we are here, exactly and a year later, after the brutal murder of Yasin Kaoma by the SFC commanded by Doni Navasa. Under the leadership of the son of the president. And yes, while we are here, still nursing wounds of our fallen brother, Ziggy Wine, even if the police is constantly struggling with trying to change the narrative to convince us that he died of an accident, as if we are fools. Tell them, Father. And yes, while we know that just 2 days ago we buried our brother Hakim Sekama, who was killed by the Uganda police while I was watching with my two eyes, the run of him with a police patrol car, number plate UP2525, along Bombo Road. And later on, they shot so many bullets to disperse the people. While we are paying tribute to all the brothers and sisters that have been killed publicly and silently by the Museveni regime, we also continue to receive reports of our brothers and sisters that were abducted from Arua and are being tortured, and some were recently murdered in a safe house in Chengela. We want to reiterate our assertion that we are not scared. Come on. Our resolve is not shaken. We said this before and we continue to say it again, that we will not give up. We will get our freedom or we shall die trying to get our freedom. We want to thank all the friends all over the world that have exerted pressure on this regime, to the extent that the regime is struggling with the explanations. In the same way they are trying to explain the death of our brother Ziggy Wine, we want an explanation for the death of Yasin Kaoma, even if it's a year later. We want an explanation of the death, for the death of Sebulime, who was shot while handcuffed. We want explanation for the death of Hakim Sekama, Chirumira, and all these other people that have died. We know who killed them, but nobody has been arrested. We want explanations. My heart goes to the family, goes to all the patriots, especially those that are apolitical. It is important for me to assert it, especially to my brothers and sisters, the politicians that are with us today, that this is not a matter of politics, this is reality. It is no longer a matter of life and death, it is a matter of death and death. The only reason is that they kill you today and they kill me tomorrow. This is not an issue of any particular tribe. Not an issue of any particular religion. The guy that took a bullet for me was a Muslim. I'm not a Muslim. Of course. The guy that I was in jail in Arua with is called Asega Habib. He's a Lugbara and he's a Muslim.
I am none of those. So this is not a matter of tribe. I know that Museveni and his fellow criminals have always been trying to push a tribal narrative. Because that is their generation. I don't blame them. They are too old and too disconnected from our realities. Why I say that, in our midst is our father, in fact, our grandfather, who I appreciate and respect so much. And I just told him that much as we agree on so much, we as a generation also disagree with that generation in so much. We know that we as a generation are bound together by the pain we go through as a generation. And yes, we are united by the aspirations for a better country as a generation. So you can no longer divide us along tribal lines. You can no longer divide us along political party or religious lines. You cannot do that. I want to send a message to the residents of Chadondo East. Those that trusted me and elevated me to the confidence that I have today. While I thank you for this trust, I want to tell you that this is the last time I am serving you as Member of Parliament. I have work to do, and I am going for Museveni, and I'm going to pull him the hell out of that seat in 2021. Chadondo has over the time raised very many noble sons and daughters of this place. I want to challenge all of you to look at yourselves as leaders. Sempeva, siko maonga MOP. Would you read it? Tomuonge. Mumpulide. Abe Chadondo. We must prepare to win as brothers or lose as fools. We must prepare to win together as brothers or lose together as fools. Okay? Museveni kibadde kimuyamba nnyo bwe mwete mate mamu. Era kyakozesa. Mwe ng'abalonzi mwasalawo ne mwegatta naffe abakulembeze bwe twali tulemedde okwegatta. Newankwadde mutuwulira tunyumya bulungi ne Dr. Besigye endo ensonga tuzimunyonnyolagana. Tunyumya bulungi ne ba General Muntu ba Mao n'abalala. Naye ne bwe tunaaba tetukkiriziganyizanga bakulembeze mmwe mumanyi kye mwagala temukimanyi kaakati no nga betugenda okikola waggulu nammwe bwemuyina okikola wansi basebo ne banyabo okubira ddala ku LC1 paka waggulu nze mbasuubiza sijja mbasuulirira wendi era lazima nyina okubeerawo ne mbabuusa tukkiriziganyiza. Naye kikulu nnyo njagala kigamba mu abakulembeze ate kibagambe wano mu lwatu mbakwatiriza mulina okwegatta mulina okwatagana bakyali bange. Okay? Omuntu omugenzi Basudde yagamba twekwate kwegatta kuba oyo muntu w'amaanyi mugezi ate kwawukana oyo mubi nnyo ate watima. Bannange njogedde bingi n'ate nandyogedde n'ebisingaawo. Naye nga tujjukira Yasin Kawuma ne bannaffe abalala bangi nnyo abanyigiddwa n'abo abakyagenda maaso n'okunyigibwa, njagala buli omu akyesuubize nti tetugenda kuwanika, tetugenda kugwamu maanyi. Olutalo nga luwedde tuliyambale engule, tuliyambale engule, tuliyambale engule. Olutalo nga luwedde tuliyambale. Several presidents were aware of our critical.
amwe muli ne mikwine yakuherekedde ko sko Malende, Mr. President Shamim Malende yakuherekedde ko miri ya Shamim Malende okugongobala Mbate nsaba, Saz Godfrey, ya soso kuleta boxi za mazi wano kumi Pile kombo ngeo Saz Martini James Mubilu Oyo mnene nyo na yesa mpresent ya kuwele kendoko Kazimwe Bashir ya kuwele kendoko Kazimwe Bashir ya kuwele kendoko Kanso wa Mary ya kuwele kendoko Mr. President Moses Katap na ya kuelekeza kwa Mr. President ibili familia ya Ziggy Wayne ya kuelekeza kwa webali wano bachikiribwa ero mchala huyu yao tuli wamu na mwe familia ya Sebulime na ya kuelekeza kwa familia ya Sebulime wa muri people power opondo na ewa ali wano Nakawaya Esther ne wali Kalule Sulaiman wali Upenya People power Our power James Mubiru Asabo Mr. President Ebigambo vete vinti luami Na ye njagalo kutuwa alumkisa Okuwa Chief Coordinator wa fe Omkulu Nyanzi akwebaze ubigambe bitono byokoze eki byoyogedde ate ayandule ndoza musente za kere wali kale katukute akim chiza wali domo wala kale your excellency people power mchoka moyo kubira ko mu ngalo muri bamanyi muri mu kifo kitufu Your Excellency, Mr. President, Guama Ulide, Dumwalu, Walio, Omokoro, Bufana, Kati, Saweno, Nava celebrating Mukwila Kavan, Valua, Mungalo, Saweno, Malua, Yachi Kupe, Yasamura Kasiano Kaliwano, Kakati, Mr. President, Punyo Baka, Unum, Yavadan Opera, and Mandy Oriachi Merit Michireka. Nsaba nyanjule sente ezisondeddwa nakugasseko n'ezabavubuka awamu abantu ba people power mu kaseera mpowe kaaga musonze miliyoni bbiri n'ekitundu miliyoni bbiri n'emitwalo ataano mu munaana mu kikumi bane mwebale nnyo mwebale ndala naye ndowooza engeri gy'okutu management nsaba mpita omuwala Rehema akwataganye n'olukiiko tumakwasa sente zino bakwataganye ne family sabo nkubula tifo nyamba kawo akuyameko basibo ne banyabo olwokuba tumanyi nti mwenda mutemo okuba kubyako mu ngalo olwa nsimbi zino ate mukubire engalo ez'omwaka ebigambo bya president mbadde nsaba agambye kizibu eri wabadde watongera so president kiriza kali ntwali bili kizze kati 2.6 2.6 meka bali se yibili aha mbadde nsaba so ne banyabo zino sente zilawo eri twa za kulya kubanga abana nga mbalaba ebyokulya bikola ki byetaagisa mbadde nsaba chairman Nyanzi tugenda kusigala ke mabega abana we bali ne bazadde baabwe baba natibulira abataliiwo amulabutula abategeera ove wano ng'ozigabye zigabe kumanye nti ozigagenza abamata abaki abalwadde va wano ng'ozigabye abataliiwo tutegeera ataliiwo nga bajja kukola ki naye baana abali wano zino kashi bagenda kuyingira kwali mu nyumba abaana bazadde baabaliwo oba baganda baabaliwo naddala abaana balina obuvunaanyizibwa bazigabe ezo tezijja kuterekebwa tumanye nti ozikoze ki zikoze ku wiiki oba wiiki bbiri mwebale nnyo mwebale ddala People power, our power. People power. I'm a Jamali. People power, you swing Jamali. Fire best, I'm a Muli Wamali. Bobby Daya to Wamali. Kim Chabu and Wamali. Oh, people power, our power. Kakatin Saba, no one but Muli.
ebikoleze bino byebisemba ate ebirungi ennyo nsaba president wave his excellence Kyagulanyi agenda kutambula ne ttiimu ye tumutegekedde bulungi bwagenda okuliira era tumumukkirize mumubeere bakkaka mu buli aliwa n'alina okulya alina okukola ki okunywa bagende bo basooke beweemu ne ttiimu ye eri wano mpola mpola naye waali paka keso pakati bajja kakasa kakati n'obuwombeefu waali paka keso kati n'obuwombeefu All the long, Tuliambalengule, all the long, Tuliambalengule, Haji go bade muntekate kuvai mwatandikide tubulire kibadde kitya kuvirira ku macha Nteekateeka etambudde bulungi ey'okusabira Yasin Kawuma ne banne bonna abafudde nga bafuwa mu ngeri y'okutulugunyizibwa era enteekateeka evuddeyo bulungi nti abakadde baffe bamashefu tubeebaza abakulembedde eddu eno n'abantu bonna tubeegeza naye twagala okwebaza mu ngeri njawulo owekitiibwa ahonale bobogwanise ntamu Kyagulanyi pulezidenti